bavayo nga bantegeeza nga bagamba naye Irene ebyo ebintu byayogera nga babiri bitya oba teyambi nebyogedde kuba ki oyinza okuba nga tewamanya lwaki yabyogera. Irene oyo yavaayo ke mabegako n'agenda ku Facebook ye n'anteekayo nti akooye nti kyekiseera ayogereko oboolyawo ku bintu ebibadde bimunyiga emyaka ebisinga obungi gye tumumanyidde abadde nga sita ng'akuba ebivulu nebijjula naye nga bwadde eka abeera mu maziga. Oluvannyuma lw'abaganda be ye bagamba nti bali bana abamumazeeko emirembe. Era abo bagamba nti ne bwe baamusiba e Japan bo baalinga basanyufu. Twalinga mu kusaba eri ku chachi tusabira Irene aterere bambi nga bo bagamba kyekyo singa tekadda. Era waliwo mikwano gye abawagizi be ababeera ku Facebook nga bamuwaana nga bwali omuyimbi owakabi mwana gw'oyimba. Baganda baabo ne bagenda mu zi inbox zaabwe bababuuza kiki lwaki mutusibako omukazi tominako bikubi byakola buli kaseera mbeera kwekyo Irene bannangi mufune ku byokkola. Irene bino bye byamutankuula era n'asalawo ng'agamba nti ne bw'anaabanga afudde teyandyagadde abo bagende batawaanye famire ye kubanga baakula bagamba nti Irene talina famire talina kika olw'okuba nti nno yakulirawo ewa maama we. Kale nno ng'ekyo kyeyagamba nti ne bwe nnaabanga nfudde bannange saagala abantu abo bagende ku mulambo gwange batawaanye ab'ekika kyange kubanga ab'ekika kyange twakwatagana. Kyakuga nti taata wange saagala nfe katandika okumanyira famire yange babavume kuba bali bantu banabukka babavume baboogoleze beefuga olumbe ate nga nze abantu bange gye banziika tukwatagana bulungi nnyo tutuula mu nkiiko tukola ki saagalira ddala. Nsobola era nsaba Katonda kwegamba neme simanyi kwegamba naye kisobokera ddala naye mbasooka okufa ekyo ekintu kye mbadde neeralikirira bulamu bwange bonna okumala ebbanga nti nenfiira wano nenfiira wano kati teri atakimanyi kuba bwona omala okuwulira n'olaba ebintu kati ngaebyo bataddeyo omanya engeri ki gye bagenda okumpisaamu oba okuyisaamu abantu bange famire yange ana akuziika. I don't mind. Mba nfudde. Yes, government is all okunjocha. I really don't mind. Kati kyenfaako kyokka baana bange tetalabaga siyo oyo nga nfudde. Bwebaba tebanzise. Abaana tebabiraba kati ku Facebook live. Anti kyovola nti kwegamba babiraba naye simanyi tebabeera ku nnyoko ebyo naye ate kati kyova BSB bintu byesaagala kulaba bawaayirize boogere ku nze nga nze nina ebyemmanyi ebibi. Ebibi taata nga I'm so proud of my father teyandikoze bintu nze ate ebirala ebyabaawo teyandikoze baana ba banne so saagala kyekyo kyentegeeza kyekyo kyokka ekikuwa ekyandeetera nekwebo bamanyi nti famire yange ngimanyi mbadde nga ngira nga ndi in touch nayo kubanga bo nga bambeezaawo mbere ku bunkenka ate naalagawo ate ninayogenda ate nze sina famire ate ninaye bwentyo n'obeeraawo kuba bamala okuvuma ebintu ebyo nikyo ne bajja nga teri wadde akugambye sorry wadde wamu n'ensonyi wanakozeeki kati twagala kino kakatiwo siyogera nga nabo nzinyemewe babikola. Kinajjukirwa nti Irene bwe yamala okupostinga ebintu ebyo ng'ayogera nga byali bivudde ku kuba nti maama we yali agamba nti yamuvumye era abantu ne bamulumba nga bagamba nti Irene avuma atya nnyina era muganda we omu amanyiddwa nga Esau yavaayo n'annyonnyola ng'agamba nti Irene yakoze bubi nnyo okuvuma nnyina. Avuddeyo n'avulamama n'abeera nti amulaze ng'omuntu nti oba ye yamusuulawo busuuzi ti oba ye yekka ye yaliwo nga te yali omukulu noma teyatambula kubeera nti ayagadde nnyo okubeera nti atambudde mu bulungi naye yatambula genda kukuba kiyo kutereeza ku mbeera ya bulamu. Ebintu ebyo byonna bwe nzijambi gattagatta ntunuulira ddala nendaba nti namubiri mulimba alina ebintu bingi nnyo byaleseeyo byatasobodde kunnyonnyola. Bw'otunuulira famire ye gy'agamba gye yaakazuula mwami mubiri osiraba wa wamwogererako taata waffe yafa mu 1993 mwami mubiri waafudde 2015
Nesi manyo oba mubafane be mwenna oba ni mubantu ba abayimbi banne mwenna nga bwe jemuli yonna waliyo omuntu yali avuddeyo kona amanya tatawana mu bigumbira akigi yali alimu kubanga yatambulanga n'agenda n'akola ebivulu oba mu mityana tatawe nga ali wali mu katale k'emityana atunda makooti amakadde nga tasobodde yadde okuttayo olunaku oba yadde essaawa esobola okufaayo okugenda amubuuzeeko oba mu nga bw'onagamba nti taata nomata ki oba kityo n'ekiba kibaddewo baganda be ne bajja nge makindi ng'abatuuza okumala essaawa z'otayinza oluusi omuntu z'otayinza kuwagala kunnyonnyola ne bamuyitanga nti be muzeeyi we amuyita bagezeeko okutuula boogere n'akimma amazzi. Wabula Irene agamba nti ono ayogera tamanyi na kumanya taata we y'ani, teyamumanya namumanya. Okumanya nga tamanyi taatange, taatange ye yali VIP ekanga ne mmeeza ye ne baganda bange. Kushuja nasooka okukola emityana n'atunula n'ayagala n'awulira n'ennaku nga baagala okukuba bansikambula ku stage. Taata wange shuja nakola emityana mu 2000, teyali 2006 mu kiri 2006. Abantu bayinza okwogera bintu nisi of course balinawo naye sisobola nabaga ntyo taata wange bakikyuka. Simanyi kweganga taata wange yali nsonga zange. Kakati ne tutuuka ebyuma ne bigaana okukola. Omuntu eyandeetera ebyuma ebyakola kale ate ekyo najjukidde Shay. Bamuyita Stanley Mubiru, muganda wange, mwana taata wange. Ye yaleeta player na bikino kutandika okuba. Ebyali bitulisiza nga bigaanye okkubirayo nga naye kwali ku sho. Ngenda n'enyumba ne sira taata wange. Taata wange ye muntu eyali proud, omuntu owookugamba. Kwegamangagamba nti olwokuba taata we yali atunda makooti. Nga toli proud of him. Kakambulineza toko usilu sigulina. Nizu kwa wanga nane yobu bosi kutukako. Kugambi tata wange nga ye first kumeza ye UK ya VIP ni baganda wange. Baganda wange badja kugulisho ni bakazin. Nziba weleza tiketi. Uba ni bazinsa baba baganda. Badja. Irene agantyo ye njini ayogera. Yalinga tasomanga sendeze aliabulinga Irene ya muwerera nenga sente aliandye. Nzima yagala ngo kusoma nzagale sente boba zwadde ni bagana. Esa oyansa suza sente njala kusoma. Ekikwatagana ku lwadde n'okusoma. Nzirete sente. Ni mziwerayo nituka kusoma ali amsini ya 6 nga tasoma. Munanga adeta bank slips nga nkole mbunji nga tasoma. Nga tagenda yoba ni bagaya semba kujadi. Nanga njala kusoma French. Waliwo kwagala munasa sule. Ni waliwo kubanti azirina katizikale betu tiku. Wanga tozi mwade cash taina kwa nazidia. Nanga nensa sula eba terms bile za French. Alliance Française. Tayari nyano mwadi nogu. Ni mbuza na yoso manti yes. Bwatyo agamba nti kakati ebintu bingi nnyo byeyayiga ng'ali e Japan kwe ku recordinga. Kale nno bwe banga bagamba nti yavuma maama we buli kimu yabirikodinga konze bumpeeko. Okujjako kale kanneme kubanga akanga kubanga kugambye buli kye njogera nti obona yakola kino mbirina n'okunze Japan yanjigiriza. Omuntu akwekyusiza n'akuwaiza of course ngenda bikuwa kubanga ojja kulowoza okuloza nnimba njogedde nnyo ojja kulowoza nnimba ntema ebigambo. Kwegana tunuulira nga buli kye njogera nga bakitunuulira wano nga buli kye njogera. Ate bakubuuza obirina bwoleeta naye kati nawe natandikanga okulaba mpayiriza kino nabbirwa nvumi omanyi yatulese yaganya okutwala okuziika ng'ate wagamba eddaba nno tojja kujjayo omusajja wammaluba tojja kujja biki ebintu bwe bityo kati nengamba wat mpulira nebisabe nentandika buli kimu buli agera naye njagala owulire bwebo bennyini bwe bayogerako omanyi nti gye nvuddeeyo tekibadde kyange ekiyumba kifuuse ekiyumba mami aliwo Mungereza. Asha aliyo Mungereza. Nae, wachi tata asane mtu. Ebi mkugambi, ato mkugambi baga mba ni mba mpa iliza. Mba wa iliza. Nae singa uulia mwuzi. Nao, nuku wango na kisa uyecha agamu wafuma mama biegidi. Nia wafuma di. Nuzabili wa nti mkugambi, ivetu ya gama ndababu kedebanko vidi. Kakati, ilana lini nanti baga menti ubachichi. Ila ntulewe nti mbiteke longa wa mkugambi kati. Ni mama. Simuvuma nga konze mbulamu wange simuvuma nko simuddanga musikolanga ki. Naye bwera nabatunuliranga olwengeri ndoza ebintu ebibeera awaka. Omanyi mu enewele kati kyo kinene nnyo kambireke bulesi. Kanjireke. Ne bamuvuma ne bamuddamu n'engeri ojja kuwulira engeri gye buvuma. Maama wo. Ne bamuvuma. Abaana be ne bamuvuma. Ani ate bo bagamba gomu. Sikikolangako. Sikikolangako. Bo audio nabufunyeko akakopi.
era ebimuku omwana amuwala kwe kubera byagamba kwe kubera anti no walwo Irene wayogera kubya sente nga wadde Irene nga Yvette amwadde sente agamba Yvette kuna mnyonyo ante mama ya bunge sengambo eru no banda ngechindu cha sente echo cha numa okumanya cha numa era nakanyamuka sane muga mama go wabimanya gwe wamanya kuma kati ati ngendo kutuna muna wene kuninzijukira mnina ati ya ye Nicholas na mwenye gadenti sente zino nazi wada elu mama ye kata ila gwe nalinga ni mga ati muna imbade unu usiri wano ni mbuwa mama ye kagwe na nyiga ye ka ila na chimo jukiza na uchimuza na mga ujukira ati mama gwe kagwe gwe nagawa kusande puna gwenawa Irene duwacha agama ati biya tuke kampala ko street mbwe siku street tadi yasi babio gira ngani ni mga ani ya bigamba Nicholas wanze Nicholas si mwenye gawa kochi nga tadi yasi atani kati yoko bima uchite nga tadi yasi mumuma umuma yengo bigamba idachi Nicholas biali likuwati ya kowa Nicholas mukamu kubu audio muno era event yali ayogera ku muganda oli adayogera kwa Irene mpisa jeye isanga munga agenze michalo ye muntu eyali nti batwage nange utambala okuwomola nakwate enkoko za mukazi wa muzeyi nazufumita obutimu kabina paka bwezajja ng'omusaayi ye muntu ali nti singa osobola mukwa ye muntu eyanyumiriza mukutta tya kale nze kyoba naye nekikwata kompulira nga njagala kukitta kusi naye ng'omulaba akyogera out of like gives him a katano na akali okwo ye muntu Esa walina omutima sirowooza simanyi gye yajja guli mutima naye Esa walina omutima oguliawo ye muntu asobola okukola ekintu ye muntu banako lyo mwana alina ettima olyo mwana alina ettima simanyi gye yajja liri ttima naye Esa walina etti oli kondo olaba yajja nga sente za pankisa nazijja ku bantu basatu nabula n'agenda na just that disappearing nage oyina abaana ng'otandika kubba bwoti mubbi kondo mubbi yennyini Yvette era yebaza Irene okuba nti no ye yamutwala okubeera e Bulaaya gyali kati naye ate nze bambi ku kyokundeeta e Bulaaya nze embeera yange yonna gye ndi mwono buli kintu nkitegeeza ne bwe mba sikugambye gwe era ne bwe mba njogera ne maama mugamba nzikwega okubeera kwange wano okwebaliza nnyo nebaza Irene nti yanzija Uganda nti yakimekinga possible okuba nti nave Uganda nenzija wano buli lwe njogera naye buli lwe mbeera ne ndowooza ku mbeera yange gye ndi mwono okwebaza sebaza nti kale kikikyo bye nayitamu nini baza okuba nti kugamba wanzije Uganda ebirala maama talina kyeyali aŋŋambye lwakuba te kino nze nakyerabirako kyovula nti kindi mu mutima ebirala siwulirangako nti Irene yali akutoledde kasente ka school fees nti oba nakuyambako na contributing lwakuba sibiwulirangako kati ente bwe mba saabiwulira manya sirina bwe nsobola kukimanya ffe twakula tumanyi maama yatoba yeetobera nze nakula manyi yakusasulira ne school fees saatogerako nti gwe weesasulira pole nina masagali nali manyi yali akusasulira kugamba was that kugandali bamblooking kirambulicho nzeza ko kutegeza nze mama emboze okwogera naye emboze twogedde wano nga mumaze okuba nti temwogera nze mama tetwalinanga mboze emboze ye yali naawe na Nicholas na Esa one wili baba manyi nti asobola okuwulira nonsense ne babitekinga in gwene Nicholas she would talk on another level bali abaconvincinga nga bwe yatuuka bwali kino ne kiri ali this asobola okuleeta abasirikale ne bakola ki nze emboze mama teyazifuna nange Aira gamba nti mama ono teyabagamba nga birungi Irene bye yabakoleranga. Kisende kubanga ebbanga lyonna lye watuyamba nkoko school fees yandi badde at least avaamu muli akantu n'agamba nti kale Irene awe naye akiteekangawo nga nti yajabwa impression nti Irene alina sente naye Irene talina sige sente kuwagenda gabira yadde ekino so bw'okitegeera kati kyesitegeera lwaki ng'agezaawo okusiga ensigo eri nti tolina gwo oba okitegeera nti tolina gw'oyamba tolina gw'okolera kintu ate nga yali akimanyidde ddala nti wali otuyamba lwaki yali tukugamba ate nga kituufu lwaki nga tuba tetukwebaza nga atugamba naye ne yeefuula nti Irene alina naye talina gw'agenda kuwa sente ze emama era yateekawo olwo olukonko okwefuulanga nti Irene kwega muyina kuyita munze okutuuka ku Irene nze nakanyala kumugamba neweno namugamba nti mama kutula nti relationship yange ne Irene si bwe yina okuba amuboluganda mpuliranga nti gy'obeera banzala nze komuwa naye tulina okuba nga twogera naye ne tuba nti gwe n'oba comfortable with it ng'ogiraba nti tekola nga bwe yina kubeera gwe n'oba okay with it gwe kiki kusanyusa naye ngeri taddamu yeefuula nti kale nno nga yeebuuza nti obusungu nyaabwe bwayina bwaki Hey, how many people were calling you really? Yali asubira nti agamba simugo nnoge na kutula woga kwate. Iye kati oba banango fiidwa. Olina obudde obuddemu amasimu nti kikumi. Ate nga gali gayi gayina kubana ku lukumi mu nkumi mu nkumi genkana wa. Asubira nti obwayina secretary nti yagenda okuddiramu amasimu nti nedda mama ate kale banango obusungu alinganga nti yabuyina ku mujja we. Kwegamba obusungu buyanditadde ku bajja bwe. Abuteeka ate ku baana be. Oba okitegeera? Hey, nti yangambira ddala bulungi nnyo gwe totidde kuzaala buzike gwe totidde kuzaala buzike abanno abasinga batya okuzaala obuzike namutula ne nga wabula maama maama mukatu era wano
mumbozi yabwe Ivete yanyonyera Irene obuzibu bwa mama wabwe guli gufala gwali busobologa mugwali bwabulira nga gutandukutu ensokogera luzunguru wago he would really speak good English watch it again mama ebintu byatamanyi mama nokwata novo na gisomako nze kugambye Guyo kusanjira na wewe nguwanti na kogu wali kutumbavu. Era guamula wati mama, noruzungu nga talutegera ya de, talina, tiyaina. Mama nga nebaluwa nsugira, niwe ya vila na kujo jinga, ta sobla kusoma baluwa. Siro uza nchina katia sobla kuandike baluwa neba, nchi dare really consistent. Gula vila nchi umutu, chayo kira kachi tegira. Kwa nikeni, na mugama nchi yasonga luwachi kwe gamba, kontakte mujiri na bulonji kwa language barrier. Kwa vio yogira, tabi tegira, mama uruzungu luwategira, lwerwa. I am going, I will come back. If you don't come back, I will be somewhere. Behave you. Otherwise, watch complicated. Tad kufuna. Zewanage, Uncle George, Uncle George. Mama, doza mama yancha ilalu Uncle George. Oh, timanyi nti zewana inatulanga mudiru. Nembali inda. Nebajia kabaraza vama zoku tamirambu vee wazikis. Ndiye nono munda mudirisa. Nemba soza. Mama, gavayo, vanage monyivu. Vanage, Nacha ankara nyumbu kazi nekubago na iba nangu kusadja buwari buwanta mazwe. Nekujo simu denyuma nekujia kuyingi za mwevi. Gato mkazi taina chanye gata haraba yingi. Enanda wandi kaka kanto ku Facebook nti hei. Haba kaza abeba kana aga sadja nga manjino kusadja buwaturugunyi zo mwana wago. Ula vile dananga ye mkazi asolo kule kechi sadja nechikutulugunya kubanga ya yega la chibacha. Zena mugambi buboge zako kuza esa ochejo. Azada habana. Omula ganti ochachitara azara. Ogenda kutuka wano ubirenga tukula wabana wajia kwete matema majambi yao. Nze Ivete sigenda kubayo. Kati yao. Rest assured manya. Tiobuze uja kuja. Yigirizo mwana obu wagu wa mwezali. Muigirizo kukula. Obo sugula mweti komulete. Kubanga. Ena inakujayo. Namuga enze esa wa karakter yesi jisogula. Esa wa hizo kuja nunagena mpavi na mbasirikare. Nibanzi jako bulicheni nina guwe. Butima kwa esa wo. Mama tamanyi mutima kwa esa. Unaenze esa wa kuja wane wange. Mpuli langa nchitia. Manyoyo esa wa mkula akato. Nagena waliku polisi na magambo yusi Irene Opin. Na kana keke nyine ukale tanjikia era mama yanga mbuna likale eseno bwekambo kaita mweno nenga kuletere nemuka abana zaabogere no sichi sobolo mwana jagenda atabire wali ayogere bulungi chichendi bafirize sagala kweteka mbuzi busagala katoga yanse sanonga angamba mbo twandi genze fene France nemugambo okimanyi bulungi butula ndiko kokuba kumanyira muntu omanyi si sogera nawe kati oje mmaka go muntu bwa olinze muzara nemamugamba ndipo pa muntu go muzara omanyi sogera nawe kati nze kwetike mbu atogende makagoli omanyi situation kwesobola kubera at bundi tension esobola kubera awo omanyi tension eso kati ngogendo lita kuyisa osubira bwanze nekwembera olona ku munze pange nze just kulaba abana ne muga ogenza okulaba abana ngo ready olaba waliwo issue jota nasatolenga choka kati obiki nkira kuba mwegala kulaba abana nga mama wabo mulaba akyali mbulumu teach making a sense mune dabwe yogera na ye olaba bakisoboka nze nandize enera bila bwera biza abana ne nkoma ne ngero olabira dalo koko ekumanyira kwekugamba Aina ulu mmanyi mmanyi uluwa kuwa se mbwa mmanyi. Andi jove la toina choge. Andi mamin, what are you gonna do about it? Bwapa asaze wakoji. Agamba mama. Agamba mama. Nse ndoza mama ya yagala nye daddy ya loza nti wana amuteka ku class yoku vanti karenti na ya soma kukati ate. In that process na yagala kubanti daddy we yafana yagala kuteka o Nicholas abirenga daddy chofula manti ya leka ngane Nicholas na ankole pindipi ya ankole anga. Na abiranga taina chanyega. Obo chitegera kugangalinga nganti yafuna replacement. Ah! Mkubida kuiveti ya koze chino nechi maafu na mkubida. Obo chitege, kukwa pewa ntuwa basiru, giga kukaza kamaliza negeva kanaba na babu kubanga. Oh, kungi anziju kiza bawa nge ya kutuka naafu. Kaneme kusuka wanavanangi. Mwela ba.